Katika kati ngawe tuli waneno ndoza eno ye motoka ifunye accident moke bade ya mata ya mazi ya mazi ebade dawa ebade eva Kampala kenda kokoto nganda bade kati mudeno ta Kampala e chuse chikoti chisusiza ya ebade ku speed oba so chisusiza ya suweji obuzibu vudde kuchi Mera ya naku nyonyo eriwo bawo okugereza chamazima emipinga gira gira dalanti yefuti doze ne gipandi ise oba eba maguru 10 bachi ene bachi nayenga embera nga bogira ba embera eriwo katusabe katonda asobola okubagumya n'okubayamba embera na basobola okubagumya kale andoza tusubira anti polisi agenda kubanga etukawo mu nambiro basobola okulabanga kwegama wano obulenge butera okugwawo ko mu kitundu kino bulungi nnyo kitera kuva ku ki kitera kuva ku nvuga mbi amakona mangi amakona mangi kona lino dene kona dene inekona dene nawa wano wo specifically bayitawo batya wano sesenge sesenge ubaba Lusesenge. Yeah. Hey. Kati Lusesenge. What were accidents za kwa madio kubera wa nene? Nejuzi wano trailer ya guawa. Yeah. Kona ne mulemere ya pulling never ne sura. Yeah. Okay.
kati aha embera bwetu bwegwawo polisi etwala banga chokutuka ah, polisi ya wano ne sawa zino tebawategezeza ndowooza bande baddewo ya hey. Yali baddewo okay kali polisi yeno tefwayo tefwayo eri abatuze kuba kati dabe ekizibu ekyawiddiddo ekyawiddiddo tebana bakutuka kakuddewo sawa meka Sawa mabega. Sawa mukubanga. Sawa zino eno tuli kusaidi nyo. Tuli wala nyo ne town. Na ye singa tuli kumpi ne town oba walunji oba sinsiko oba sinsiko eno jemulaba. Bande bade batuse okubanga obugenzi obutera nyo kubeeri. Mangu mangu isimo bwebe tuse baba. Waneno wabule kilomita nga meka okutuuke kotro. Okuva wano. Kilomita nga Nga kume na bidi yao. Kume na bidi. Okutuka. Okutuka walikuwa. Ok. Kachibati. Hey. Kale. Awana jimbera. Ndoza mugira bidi. Kuriwo. Omami. Uli ndoza. Yoveva. Na ye chiru nchariuna. Nchibona ronda basoko. Kukubanga. Basi matuka. Mpaka watu. Ulutala alimu. Alulimu yeka. Okusobolo kula banga. Mpukufu. Awako. Elinjerimu. Ya tasa tasa ako. Mpura. Kale. Akatusebe katonda nti asobola okutaasa embeera eno eri bannayuganda bonna naddala abo abatambulira mu bidduka nengera batwogedde nti ng'oggyeko luno oluguudo n'eri maaso obubenje butera okugwawo kubanga bwetunuulira luno oluguudo ekyamazima lulimu amakoona mangi nnyo kubanga bwetunuulira emmotoka eno okuba nti ebadde edda potipoti ng'eva Kampala okubeera nga ekyamazima etunudde ate gyeva kiregeeza ate tekibeera kyanjawulo nnyo oyinza okugamba nti emmotoka erabika ebadde eva Fort nedda ebadde eva Kampala ng'edda Fort Portal so tusaba poliisi okuba nti kati wayiseewo essaawa kumpi namba tennaba kutuuka mu kifo kinini zendabira ddala nti obunafu abwamanyi nnyo kiringa onalabe emmotoka nga weja bweti neba nti ebadde egenda eno ate netuuka netunula gyebadde eva kitegeeza nti akabenje kabadde kamaanyi nnyo ne Katonda ayambye buyambi okusobola okulaba nti bane eno ababaddewo oba omugoba waayo awona n'abalala babiri abasobola okubanga bati bawona kubanga andowooza mukyeraddeko abadde omugoba waayo y'omu ku bakaawonawo awunyeewo era ng'abadde agezaako okutaasa ndowooza ebimu ku bintu era ebyamangu tumulabyeko ng'agezaako okugyako namba puleeti bambi naye tasobodde nga we nabagambye nti namba puleeti eri UBE 152V emmotoka esobodde okubanga efuna accident kale ndowooza ffe katweyongereyo naye kibadde kibi nnyo kati kakati bw'otunulira waneno wansi kiragira ddala nti nga tusembedde wano gyemikululo egy'emmotoka weeyise ndowooza nga tennaba kutuuka kuddako munnange emmotoka eno eraga nti esoose waneno neyita wano kinyanampindi weefunidde accident wakulaga nti waliwo emikululo emirala egibadde giyitawo naye ate wegikulaga nti giyingirira ddala eri ezimu ziraga nti bazijja eri endala ziraga nti nno bazijja waneeno toyinza kuŋŋamba nti abo bantu be bayitawo era kiragira ddala nti mmotoka zezibadde ndowooza zijjanga